Ndilo weiso obubi oliomu otama buliomu abantu ne bakuchawa kulwembisezo engeri kye weisamu. Byose lino nono singa yabeera wano ng'atuula omutima gwe nga si mubi nnyo nga yeeyisa bulungi nga taleeta oli William mu maka ka Douglas. Kale Douglas yanditekedde nti ono omwana si we naye n'amusonywa n'agamba ebyo bibeerawo kubanga era kituufu bibeerawo. Naye Jocelyn eisobezo yakola zaali nnyingi nnyo mbitirifu ddala. Omusajja omukumiikiriza nga Douglas, omusajja w'omutima omulungi nga Douglas yandigambye kale yadde omwana ono si wange naye ngusonywe tugire tubeerawo. Nga waliwo akafaananyi kaakuba mu bintu by'obadde ng'omukolera eneeyisaayo wali oyisa otya abantu be, awo omusajja n'akusonyiwa. Naye ddala mu butuufu saawa zino Douglas ne bw'atunuulira Jocelyn talinaayo wadde akantu kamu bwe kati okugamba nti leka nkusonywe osigalewo n'omwana wo. Nedda bw'otunuulira abalamu be yali abayisa bubi nga tabaagalirako ddala, mu mikwano tabaagalirako ddala. Kati gwe mwennyini ebizibu by'olina bingi, tomanyi maama wo, tomanyi taata wo, ye gwe musajja wafuna akulabirira era okuyisa bubi nnyo, toyagala abantu b'omusajja n'ebintu ebikolobero ebibi by'okolera mu bufumbo bw'omusajja. Douglas olaba asazeewo amuwe buli kimu, atwale buli kimu, naye ennyumba ye akimulekere wali kuba akimanyi ssente zo azirina. Olaba bw'obanga tonaba kufa mu bulamu bw'ensi eno teweewaana, toweewanika nnyo mu bantu nti nze amalako. Jocelyn yabuulira mikwano gye Judy n'amugamba nze wendiisula bulungi, ndya bulungi, nsula mu kalina, ate obulamu bwendimu mmwe temusobola kubutuukako. Saawa zino yali mu kukaaba talina gy'alaga. Singa si Judy n'amukwata omukono, bambi Judy yabaddewo okumuyozaayoza, jangu tugende ebintu ojja kubinona kubanga talinayo omulala asobola okumubeererawo. Kale mu bantu bano be tutambula nabo weeyisangako obulungi kubanga bino firimu zino tulaba ne tufunamu ebyokuyiga binene nnyo. Engeri kye weeyisaamu kikulu nnyo, engeri kye waagalamu abantu era nakyo kiyambira ddala saidi y'omusajja Douglas. Buli omu yali tayagala Jocelyn, manyi buli bweweeyisako obulungi baawo asobola okukyawa naye famire ye bamulamu wo oba maama wo inlo n'akwagala n'agamba nedda ono omuwala yali mulungi nnyo yadde tomwagala naye wabula mwoyo chansi endala ne bamwegayirira. Naye olowooza Jocelyn kakati ekiseera kino alagawa ate no taata w'omwana we kati twakitegeera nti abeera muganda we William ye bannange Jocelyn obulamu bwe bunaakwera. Subscribing omupya atanaba kusubscribinga nawe omukadde, ngwebasanye mukwano, webale kumbeererawo.